I'm not the spokesperson of the Ghana police. Yes. Hey, what did I mean? What do I mean? What do I mean? What? Omuntu ali munnansi wawala toyinza kulaba muntu ali mu dduuka wali ayingira mu dduuka ali munda olw'okuba bakuyinza oli puliventa n'ofubutuka emisinde olimanya edduuka alina kuggalawo olw'ensonga abaamanya oluusi baki babbi naye gwe n'oyingira n'okuba n'omuntu ali munda n'omusikayo n'omugjayo n'otwala ku poliisi Yeah.